Abalimi abalajanidde gavumenti okubawa ebikozesebwa mu kulunda ba mu disitulikiti okuli Nakaseke, Nakasongola, ssaako ne Masindi nga bino babibuulidde abakungu okuva mu kitongole kya gavumenti ekikola ogw'okunoonyeza ku byobulimi ekya Naro, ekya NADS, omunaavudde minisitule y'ebyobulimi nga bakulembeddwamu atwala abalimi mu disitulikiti zino, Dani Batanda. Twatunuulira nti abalimi baffe abasinga babadde bakola losses. That's why we came up with this program of planting pastures. So kati project yomudo uyajja musana guno twasanze twafunye loss as in mortality. Sebyala Muhammad omulimisa mu district ya Nakaseke agamba nti bafuna okusomozebwa eri abantu abakumamuliro naddala mu kaseera akekyeya ekiviirako okufiirizibwa kubanga omuliro gwokya n'emyoyo z'omuddo gw'ente ssaako n'abookyamanda ekiviirako ebisolo okufa. Empiira ezo tufuna abantu ababeera vigilant kugamba nga beegendereza balengera we balengera smoke yenna omukka guba gujja waggwa mwangu okulengera nga tuswiminga ini nga tujja mu kifo ekyo nga tulaba guvaawo era gukumibwa guddawa. Abalimi bebaziza gavumenti okubawa ttanka z'amazzi okufukirira ebirime byabwe mu kyeya n'okunywekereza ente zaabwe. Na twebaza ekitongole ekya Caritas ekyatuwa ttanka zino nga tutambula distance nene ogenda ku dam naye okuva lwe baatuwa ttanka zino yadde omusana gubadde gwaka nga zikaze naye ttanka zituyambye. So twebaza nnyo Mobip n'ebitongole ebirala ebiyinza okuba nga bibakwatiddeko olwa research gye mukola ne mujja mu field ne mutulambula. Bo abalimi b'e Masindi basabye gavumenti ebateerewo ebyuma ebikama amata nga bategeeza nti bavuddeko okwongera ku nnyingiza yaabwe mu maka n'okusitula embeera zaabwe. Era kikola ki? Kitunda mata. Kifulumya mata nti gagenda awantu awalala. Ate tunakituusa. Musana akitali hano bayi twalo bundi mutaka 20. Ebaita hati tatu kumi kinana. Alomansi Maria, omukungu okuva mu kitongole kya Naro, ategeeza nti bakola mu disitulikiti ezikosebwa ennyo ekyeya okuli Nakasongola, Masindi ne Nakaseke, Padel, n'endala okulaba nga basula omutindo gw'ennyama wamu n'amata. Abalunzi mu bitundu bino bakubibwa nnyo ekyeya and ekya bwe kibeera ekingi ente tezibeera na nnyama amata gakka ne tulabira ddala nga twetaaga abantu bano bino bye bakozesa okubeera nti bafuna obulamu obulungi mwe bajja akasente. Agamba nti bawa abalimi n'abalunzi omuddo ogumira embeera y'ekyeya okusima ebidiba n'ebirala. Ekyeya ne bwe kijja tegukala, ente zisobola okubeera nga zisobola okugulyako ne mu kyeya. Then n'amazzi, ente zaali zitambula ogenda ngendo mpanvu ofuna ku mazzi naye ka twa introduce nga twabazimbira amazzi. Steven Bulega, yakusakidde gulu eno ku Rabukedde TV.